kigambibwa okusinziira ku mboozi eno nti Flavia yajjanga ne balambula no ku nnyumba ng'omusajja ono wali mu kuzimba n'amanya kyakola ki kyatapingamu era omusajja agamba nti n'amala n'amugamba nti bangobye mu nju kyokka ennyumba za bbeeyi batoka okujja okutapingamu ki mu nnyumba zino naye ekintu ekikulu kiri bwe kiti Kanyike obudde bwaviiriddeyo Kanyike siwe Bungereza ekyo kikulu obudde bwaviiridde nange bwe ne emyaka egyo kubanga obudde bwaviiriddeyo ozukukira wonabira maaso obudde bwaviiriddeyo Flavia yakomyewo kwesimbawo obukakafu tubujja nti Kanyike tali mukagatta emabega akamuseesa okujja okulemesa Flavia erinnya lya Flavia kubanga omuntu wabanji akasa bino Kanyike we yakubye enduulu ate no wabeerayo n'enduulu ezafuuduse nti ate zino ziva mu Amerika mu time yemu balinda kusisinkana kuno oba Flavia bamuteega buteezi bwakomawo nga nzija kati tugende mpola ettaka nze kyenjagala otegeera ettaka ekyapa bwe liba lya kyapa yakifuna ate bwe bandagaano Flavia alimira atya ku kambi kunyonyole ttaka lino eritali kambi kunyonyole nze nga bwe nnoonya okumanya okusinziira ku sayidi emu nafunye kino Kanyike bwamala oggula wano yayina kabulifikesi oba ekisawo kye mwatambuliza ki endagaano ye ng'era olumu atera okuzunga nabyo naye n'agamba lwaki ntawaana nabyo kambireke wano engeri mukyala wange gye nafunye omuntu akola ki abeerawo era ebintu ebyo abireka ewaka byabeerangawo Flavia ebintu ebyo n'abikwata n'abikola ki nakwata akabaga n'akatwala n'abimusaba n'abigaanira naye ng'endagaano ziriko ki Kanyike kati ekyo yakola Kanyike kuba sibwa byapa bya ndagaano naddayo kwa chairman n'abagamba endagaano zange bazibbye chairman n'amugamba tugende ku poliisi ne bagenda ku poliisi ne bamala ne bagenda mu mawulire ne balanga okumala ebbanga lyonna libakiriza okulanga ne bamaliriza ne bawandiika endagaano empya ne bazisitampinga bulungi Kanyike n'azikola ki n'azitalika kati Flavia ayina enkadde ze yagaanira lwaki tatundawo waba ayina empya ne Flavia alowooza endagaano yaziyina lwaki tatundawo ono waba ayina endagaano ezaawo entuufu nga Flavia ayina bicupuli lwaki tabutunda tanatuuka kutunda omutunza kyatayagala kutunda nekirala Kanyike ensobi gye ndaba gyakola kwe kuddira ye yagamba nti ayina endagaano naako kabulifikesi yakwogera nti ayinawe yali abiterese namulindwa n'akola ki n'abijjawo naye omuntu gwe batwalako ebintu byo emyaka kati 10 oba yagambye omwana emyaka 12 nga gwe abadde tafunanga kompapula kujja gamba nti ebintu byange banne nga sibiraba waliwo neyafa wakati nambemu bwe tugamba nti Kanyike ono alabika alimu ekintu ekitali kituufu ekiri emabega wa Flavia ebintu bye abirabye kati kubanga ku ssaawa eno ayogera ku mwana ayogera ne ku bintu so nga emabega eri yandibadde agamba nti bannange nayombako naye nga mubanja akyendagaano zange ne mutwala ne ku poliisi anti Kanyike ebyo yabigamba yamini yabyogera wategedde Kanyike yamala bbanga ki Bungereza nga tanafuna mpapula zidda Kanyike oba yalazi Kanyike yagambye yajjanga n'agenda Kanyike agamba bwati nze nabuliddwa Kanyike yajja n'agulaawo Kanyike yajja n'agulaawo ng'ava Bungereza n'atandika okuzimbaawo ng'ava buki Bungereza era bwe yali akyazimbawo wakati nga amaze n'okuzimba in fact ono omukazi yamukubira simu n'amugamba nti njagala kusula wano n'agamba ennyumba ndaba teziri mu muntu kangende nkole ki kamuleko n'asulewo n'atandika okusulawo kati Kanyike abadde ajja nnyo wano naye Kanyike nze kye ŋŋamba yamanya ddi nti ebyapa byange bakola ki babitwala endagaano namulindwa yazibuza era mu sitole zabadde anyumya teyatugambyeko nti oba nanoonyako ebintu byange eyo emabega nga sibiraba akyogera kati kyegamba nti ye ayinza okuba nga mu budde buno eiza ebbuba lyamulumye ennyo kuba namulindwa alina ndowooza neye
mu America jazaalo mwana si abana aha okufumbirwa yafumbirwa kati ebyo nabinzo oba byakola ki byamula kwanga bono owuliriza ebintu ebina ebyasembyeyo yatagamba nti kakati tubireke olwokuba obusungu bwamaze okukola ki okumuggwako yamaze okwabya omukazi atamuze aze kubanja nyumba oze mukulangira yali bwati yayagala ono abantu nze roza twagalanye eje emize tugiveeko bozo banja simu Aisha mukazi tuli bana abatulaba tuli wano kwa Aisha furniture ebanda opposite ku kikuba ekidda ku Nabisunsa Girls School enamba y'esimu eriki 0705 kaga mwemu 94 Chemba jukiza nti mu mazima sina nenkana mu Uganda sekwewana mukutunda bino mukolaki mukubera n'amazima eri bakasitoma ne wosiba ku kintu kyo reality mu bakasitoma abo ku ntebe yeno nomala emyaka 5 ogisangawo madamu ali yetyo nonjulira ne wabakanyike yakulekera obuyumba abusanga kanyiko wakolekera obuyumba abusanga enda wenze sibase bintu byabasinze nekoledde na mikono gyange senga ko bade Flavia alero obudde obuyumba bwe sidi mu nkaya bwasende mu nkaya nze sobola okwekolera onali mu level wasa nze sobola okwekolera ebintu byange era nekoledde nze manyo kola toli mu level no Grand Father eno garanti nga babulamu bwo garanti jenga bakufana faza bulamu bwo bwebera ko kyebadde nga tonna bakufa bovunkuwamu ndala kyekitumya Grand Father abazukulu be bagikadi yabagambe eno yali yajjajja eno buli ekigiriko garanti mu babulamu bwo mahogani ofana ogirekawo teri akaddi ya Grand Father wano nga ngikoze soko maliriza akantu kakanyike eno Grand Father akantu kakanyike kano okalaba otya nga naye kanyike alabika kubanga nze ebbanga lyakanyike wabanjidde ngate n'omwana yamanyirawo nga bakamuzaala nti omwana si wuwe ddala lyenneewuunya amusajja alabika agamba kanyike agamba omwana wani agamba mbw amumanyi mbonyene yamumanyi agamba baba byayogera bituufu ayogere tata w'omwana yatidde omwogera kati yagambye tayagala mwonoonera kanyike yabadde atema yagambye tata w'omwana amumanyi bulungi muleta yagala mwonoonera linnya naye oyagala otya okudifendinga erinnya ly'omuntu libe ddungi ku muntu yayonoona amakaago tekisoboka kisoboka ekyaisha gwe yayonoona kubanga enda babuli ekintu ekisembayo okuluma ku nsi muntu kwagalira mukyala kakati gwe kikyoba omukumako omuntu nayonoona amakaago ate gwe n'ogamba nti oprotectinga image ye ngamba kanyika ayina ekigendererwa kyokwonoonera erinnya namurononnamulwa takyali ku bya bbuba takyali ku byaki ensonga lwaki oli tamwogera ono alabika ayina ekigendererwa lwaki ayagala omwonoonera atayagala nyumba ayagala kwonoona linnya ayina okuyiga okwefiiriza nze nali mwavu anti ndabaya anti kamala okubuulira anti buli muntu agabira mu level mwali nze tudda nagabako emidaala gyange mu katala w'ekibuye ng'ate ndi mwavu bwe nagigaba tenembera bubi nnyo wagigabira mukazi saagigabira na bakazi nagigabira bantu buntu noga gwe nkuwadde nawe nkuwadde nawe kakati ate nembera bubi nnyo naye bw'ogaba njagala obeere n'omutima ogukkiriza nti okoze eki yali yagaba ogabye yawamba biwambe yali yabigaba mu kusooka layika yali yagaba kubanga famire ya Flavia gyetya mu mayumba ago nga nze kyendabye wadde kanyika agamba nti nendekawo ensawo no n'agiwamba naye mu kusooka yandibanga yali yagaba mukyala wange gano gemba kagera obeeranga nze nange ndabamu ekirowoozesa kubanga kakati wano tuli mu kooti kusinga musango olumu tetuleeta mazima wayinza okuba ekiriwo kubanga oyinza okutula gwe kikyolaba ekibaye emabega wayinza okubeerawo ekyali kigamba mu mukwano gwali gukutte kanyike ng'ate yayina okuvuganya kunene ku lw'abantu bano abaabukedde abaali batawoneka kati ng'olina okulaga Flavia nti gwozita osinga abaabukedde namuwa kakati nkutwala bayitawo namaki nabiki nyumba wano bayi namuŋŋoona nkutwala namuŋŋoona simanyi kyali wajjalazani simanyi namuŋŋoona ekyali wajjala nkugamba nti okukwata olaba wano gano makaago ne mukazigo gy'olivaayo ogenda tandika kubeera wano era wano wetuli kaddiira
emizigo gino ogiraba mwana wange uliriza emizigo gino ogiraba kuba si kyangu njagala okibale si kyangu okukyusa abapangisa ababadde bawa amawa ssente mu nnyumba ze okutandika oziwa Aisha okitegeera era abapangisa abo bagamba nti ono gwe musasulanga okitegeera olwo batandika okusasula ono kubanga watatubuulira twagala okubuuza Kanyike abapangisa bakyuka batya okubanga tebakyamuwa ssente okuziwa Flavia mwaga nti yajjanga musente zaki kitegeeza mu mukwana awo omanyi love is blind ayina okubanga yawaayo kyataagenderera kakati oluvannyuma ng'omukwano gumaze okuggwawo amaze okukozesa akagero kali kakera nti akasuka kyali nayo taba mutiitiizi nga kyalina kyakikasuse kati akomawo mpola mpola kuno okusooba era zino endagaano zonna zikola nti nasuula endagaano zange oba oli yazigaanira ekituufu yali amuwadde ekituufu yali amuwadde kubanga okumanya yali amuwadde akugamba mugundi ye nti waliwo n'abasajja babukedde abamulimu nga baweranga 5 kakati abasajja babukedde ebiseera ebyo gwe njagala olabe bawanyama bakabushenga baani njagala ngamba abakulu ab'amaanyi bwoba ovuganya nabo Aisha ndokukuba wote Sakozi yakolanga naye mvadde ndera Aisha bwoba ovuganya nabo kitegeeza olina okuteekawo ekirene kikakasa nange ndi w'amaanyi nga bali mwalimu abanene mukaaga ati wongamba nti mwalimu mukaaga nze nkugereza jasingeza bugeza nti wolaba nga wanyama wolaba nga kabushenga enzito baje bazitowa mu maanyi ni mu ssente olina oteekawo embeera nti kati bali oba bakuwadde mulimu nze nkuwadde maka byokolera byendeese tebyali yebyo ku byabukedde nena mulindwa w'ebiseera ebyo namulindwa w'ebiseera ebyo yabere yakubukedde awo ng'omutwalo olina obanga olina kyokoze omupakola ku muntu ng'olina oba byomutaddeko ba yali muwalanyirira yali muwala w'amaanyi kyali kinyirira indifakiti awo nakyatekyakinoojakuca kubanga ono yamuyitira mugambe tijanga osanga eno ndi mu kuzimba n'alinnya n'agenda Kanyike nze kyemmanyi ebintu bino kuba toyinza kuddira bintu wawulideko Kanyike wawulideko ng'agamba Kanyike ti namulindo yamenya bumenya kabokisi mwe nali nteeka ebintu kitegeeza ebikwata n'abimuwa wamuyaga nti ebintu ngenda okuva egundi ng'ebintu byange sibirina ekisooka yasookese n'afunamu ebbuba buba lyaso amawulire ago nage yasosokola nayogerera Flavia namusanga bwati najja wano nga nzimbawo ebbuba kkiriza yalinnya ennyonyi nga tamanyi ennyonyi etuuka ddi e Uganda asobole okukola ki kubanga bambi bw'olaba ebigambo byayogedde ku Flavia byabaddemu obusungu buyitirivu wadde nga bituufu omanyi oyinza okunenya omuntu naye omunonyeza otya ebituufu bye bino nti Flavia asula mu nnyumba ye era Flavia bwe yali agenda e Bulaaya yalekawo famire ye ebeera awe wani ku mizigo gyani gya Kanyike webeera ebbanga lyonna we babadde ali eri abantu bali awo n'ebigambo bye yayogedde wano njagala mwana kwaffe twanadde simanyi nti yazaana ne mu Kanyike nakirabidde awo n'annyonnyola enfuna gye yamufunamu naye nze kyenowooza ku Kanyike yandibadde asooka n'aleka Flavia nga babadde asirise bulijjo n'asirika n'atasooka mu budde buno Flavia ng'alina oluusi naye byagoba ate Kanyike amukuba amubulizeeyo kubanga Flavia kyagoba ate kizza otuuka ne kibajjuna ne kisinga ne Kanyike ennyumba z'alina singa kiba kiyitamu ayagala kwesimbawo egomba naye tukirabye bulungi ti omuntu agenda neyesimbawo n'afuna omukisa n'ayitamu n'abeera minisita n'afuna n'ebintu bingi kakati Kanyike ze ndowooza ne baba tebaba si bbaawe naye amuyinamu omwana ono ze ndowooza Kanyike yandibadde efyuca yo n'omuwala kati kubanga ekyewo kiba kyalemye ew'omuwala naye gakanzire wano byofuzi mu budde buno Kanyike yandibadde asirika basobola okufuna ebintu bingi nnyo ebisinga n'ebyo ebintu byokaki nambemu
Kanyike ettaka liriko egundi lya kyapa lya ndagaano era Flavia yatuuka ate okutwala endagaano zino ettaka lya ndagaano naye okusinziira ku Kanyike omanyi nze bwe manjogera ebintu byange olumu byogerera ku bwino sayidi zombi Kanyike yagula wano n'okuzimbawo nga tannakuwa na Flavia ekyo kyo yakitoga omanyi ebintu bino waliwo ega nti tukoze fembi ega namusanga nabyo ebyo bintu byanjawulo tukoze fembi ne namusanga nabyo byanjawulo okimanyi ffe tuyina abakyala abajja mu bulamu bwaffe nga takwagalangako aze ku kyoyina nammwe Aisha kati gwe olaba levo gy'oliko osobola okufuna bamabwa bayitirivu nga takwagalangako naye ng'akimanyi Aisha wembeera naye kati olaba nze ebbanga wendi wano emikisa ndowooza 10 ku 10 okufuna njagalira ddala emikisa 10 ku 10 emikisa 10 lyokka okufuna njagalira ddala ekyenda kikwagala kyoli kyenjagala kyendi baganda baffe abatulaba n'abatuuliriza tuli wa Aisha Furniture ebbanda omukazi munyumya ate ekirala kyenkusaba Faluko bakasoma bajja kukubiranga nga bakusaba enamba yange saba ogibawe tobaamu kutya kwonna nsaba bajja so bamanyi bajja kubuuza n'entebe babuuza bajja kubuuza entebe eri gye mwabadde mutuddemu oba directinga gyendi oba nonkubira nombuuza bajja kukubira nnyo kale kati nga tumaliriza ekintu kino kikyolaba mu Kanyike ono kakati Kanyike ono alabika yayabise kasitanga owulira ndokose ne bwaba mukazi nga wo weeka naga ndokose oyo muti aba ayina ebintu ebimulumiriza ebimugoba bw'ataba abasajja buba bwavu naye abakazi naddala abantu abasingo ne bano era newunya n'abasajja bakwana mu kyaki omuntu kasaba mukebera omusayinze mbalabye nnyo ne bamugamba nti oba abulwadde bwamukwata asooka mu kyaki kulokoka Kanyike ayina ekizibu yala ziteekwa okuba kasita owulira nti ndokosi teri alokoka lwa mirembe mbwafuuse musumba bwe yagambye kati yala kasita zamukubye n'atandika okugabulula Kanyike ogabulula yagaye bwavu bwamulumye wamutaba Bungereza yala teziba kuba gwe wali obadde mu buto n'obwaffe mu buto wawanga omuntu ekintu akiridde n'okirya bwe yakunyizanga muga kwempa n'omuyembe gwange amaze dde okulya kati ye Kanyike yagaba ate kati yagabulira Kanyike Aisha aguvunizaga kanishe yala zikuba n'otandika okujjukira bw'agaba emirala yala weza kuba tewajjukira naye nga lwakuba wali wamizi nze niwe ngaba omutwalo nga gwe nnyinamu gwe ngwadde mba ngumuwadde kati mwagala abasajja bave kifiiriwe batyo kisiiri Kanyike agume naye Kanyike yaligumye Kanyike yaligumye naye kamba buulire teri kintu kitagumiikirizika nga kugamba nti Kanyike yaligumye ng'omwana ono aliwo Kanyike Mayiko omwana ono aliwo omwana ali manyage ye Kanyike kyali si Kanyike Mayiko simanyi naye nga omwana ye Kanyike omwana kuliko Kanyike kakati omwana ono aliwo senga abadde wa Kanyike nga Kanyike wamwekakasa nze ngamba agumirawo kakati nze ndaba yatuma n'omwana erinnya ansi eryemu ambu bamutuuma Kanyike ansi eryemu okimanyi no Flavia okutwala ebintu bino ebadde ni eyoka byonna biba bibye era biba bibye naye dieni anti omusajja agamba nti dieni agigulirira wakitamuwa omwana we nti genda naye Bungereza tayagala mwana we abe na future wange wa 15 agenda mu gwokubiri guno wa 15 lwakitamuwa n'agenda Kanyike yetaga justice kusaidiya omwana ejje emyaka omwana gyaliko kusaidiya omwana kubanga muzadde kiddala agaana omwana okufuna future nnungi nze nowe 10 n'ogumu kati mupanga ddala ng'omwana oyo gwowaayo wuwe omwana Flavia amusobola nabwaba eri future ye bweru yanjawulo
Flavia kati future ye bweru jabadde kati omugamba future ye bweru kati ye yagenda anti kakati yagenzeyo nga kabanyambe naye anti kati era ye ekibimulemeseza story tewagiwulidde nga bajyogerera byebyo byabasajja Namulindo ave mu kati ku myaka giri gyonna Namulindo watabeeredde lwaki Kanyika badde tatwalanga mwana ono yamuganira ng'oli ali mu America ng'omwana ali Uganda yeye omukazi asobola okuganira omwana wabataliiwo bakugamba ati Kanyika yagendanga okulaba omwana naye nga bamukuumanga omukazi asobola okuganira omwana owasala ate tebamuganira anyway kisoboka era ne bigaana so kati kye kirina okukolebwa because bali mu kweweebuula nze mbeera Namulindo akasajja nkawa ebintu byako nganze kuba kagenda muttira erinnya akawa obuyumba bwako kuba Namulindo tazibeera namu zibeera mu bantu bakawa agenda mu kwesimba omukazi banaye bamutaddeko akajito ekiri mu America bonayo simanyi yabba omusajja wa munete mbiwulira ate mbu omusajja toli ku internet yabba omusajja wa munete musuubira Namulindo akujja mu America na musajja mu nsawo atuka wala jaga wa muno mulese mbo yabba omusajja munna ate omusajja yamutaddeko biki yamutaddeko anti simanyi luzungu kulimino bikoze bitya yamuwabidde eri omusajja ne bamuteekako ekya kulimino bibozi nga senga asidi aliwa Canada ye kabaka wa mawulire amato kakati oba kuba Flavia wali kutobu yumba oba buli musende meka bono ndowooza bw'oba obutonda bakuwamu obukadde nga 5 milioni 5 wewe bwa milioni 5 nze nga nabulabye omusajja ono ziweza milioni n'ebibiri okusoba zina nze nabulabye saagala kuwa bantu saagala kuwa bantu nze kintu kirali kituufu ngenda kwefiiriza noonya obuyumba buno abantu mbalage nti bannange ennyumba sebo woyite Namuŋŋoona tewali muvali eyo Namuŋŋoona kati nze mbeera kazubwayise ebeeyi nze ndi muguzi w'abaweddemu oyo we bampitira bukadde 5 tuzigula bulijjo onansonyiwa namanyira byemunyonyo obukadde ati kati oyo atunda poloti obwo obumenya n'ozimbawo bwandagaana ate neddala mu buyumba bwa milioni 5 bwonoona erinnya lya Flavia 5 Flavia lwekya buwayo oli weemunyonya wa 5 Aisha gobuwayo ambumuwa Namulindo amanyi okukola mukazi mukozi abamwonoonera erinnya abumuwe agenda alangirire nti mbukuwadde agenda kwesimbawo erinnya balita senga amala omuddiza obuyumba bwate naatulyanga ddezemu songa ku mwana omukyala yagaba omwana si ate DNA ezesawa zino omala genda mu kooti omwana yalabika amanyi nti siwe omwana yalabika amanyi nti siwe abaye agamba bakamukebera emirundi egiwera nga Namulindo agulirira omusajja bwaga naye Namulindo akitawo omwana tigenda omukeberere gy'oyagala naye n'omusajja ng'egyali yala naye ayinza okufeekinga DNA omusajja tali yala ono mungereza teri muntu atali yala emyaka 12 kyewagaba emabega nojja n'okisaba kati omusajja oyo agenda kwejjusa nga Namulindo ayiseemu ali wali alayira bamuwadde milioni 2 mu motoka bamuwadde milioni 2 za kirala nga mukulayira wokka sente Namulindo azaafunye zigula obuyumba wa Namulindo anti omwana agenda kujanga tata w'abaana mukulayira ate wewe badde agenda kujanga tata w'abaana omusajja omulala gwadde naye mwana oyo mulala oyo ate aba mu America yayiba anti oyo mulala ende yasooka we wakulu ate basha Eno je wasoka to baleta kuleta kayanda go bagamba nanyini mwana. Gagati. Naye ekola je bandikoze nze ndowooza. Engeje bakola omukwano gwabwe. Omusajja nayize kwa ayinamo ekisese. Omuntu yenna gwali obaddeko naye. Nze ndowooza kyekiseera kasaba nati bali bubi. Omukubbo yesonyiwe. Bonna bankuba kyere. Bonna bankuba kyere. Bonna bankuba kyere nabira. Kuba kyeyo nasolo ate Namulindwa naye. Chucha ye ekyali kwange nengi yali mukazi basomu asofuna omusajja omulala yina bamwena muti kwa Flavia ye yandi mumulekede ate mutemuli mu namba omusajja amuwayo Namulindwa wasula Namulindwa katuwali tegeze yavaawo kitegeera musajja ono ate ni fakiti kyogende kyo Namulindwa bwe basulawo abajjewo kyajja munno wadde 10 tyo bamulimba Namulindwa abanga bwe yavudde mu America teyazza okusulawo nga yagenza alina gy'asula be yalekamu baveemu abagubi
akwete polisi bakwati bagiweleza ku polisi nga babafulumiza yali abajjamu namulindwa nakuba essimu naga temujja mu bantu bange musoke muninde nzije kati wali era kujja kuno kati oba lavuye musumbu wakanyike kanyike ekitufu kyakyayagala namulindwa okusinzira wagamba omukazi teyetuga yagamba mukazi we ayina omukazi ayina n'empeta omukazi we owebweru yamugambye bwoba wakyawo naakola ki mu nnyumba ezo anti kitufu alina omukazi we owebweru naye bulandi ki ntale ekintu kyadanyumya nga kiri mu myaka nga 5 ekikulu kinya n'abazukulu ekintu nga kikulu kyeri eri emabega abo abantu abajjanga okunoga emwanyi ogwo okukola babuuka ababiri ng'ekintu olaba kiki kikulu ate ttale bwe yanyirizaamu nti oba abaana bali mu myaka meka 2 abazzukulu ababanja kati ye atalina kyeyekwasa mbu simanyi omuntu wazuukukira wanaabira mu maaso naye amaaso bwoganaaba ku ssaawa 8 waliwo obudde era obwo bunaabamu amaaso so ntale oyo ekintu ekyo nalabye nga mutuufu yakozesaamu obujoozi naye ndowooza abapakasa edda oba abawala baali batono oba abakazi baalinga tebalabika ng'alina kweyambisa abo kubanga nju ebyantale byadde no bifaananya ddala Kayanda wamuwulira nga omusajja wawire Mukaabya ng'ayimba Kayanda otegedde yali avuganga takisi n'agenda ono Kayanda nadda kuki nadda ku mukazi naye ekintu kya ntale nze nakirabyemu obujoozi Faruku ntale mujoozimu ate n'ekirala kati abaana abataddemu embeera oluusi badde balina emirembe gyabwe gye batuddemu kubanga emyaka gyabwe bajja kwenoonyeza ki ekika basobola okwenoonyeza ekika kyabwe basobola okwenoonyeza future yaabwe naye kakati ono abatadde mu mbeera ate ebazza mubiri ne bye bataamanya kubanga abaana gye bali tebabagoba abo abalenzi buli omu yeenoonyereza gy'abeera akola maama waabwe waaba waali bo be balina okubuuza ng'omukyalo oyo ajja bwe yakola ng'Aisha bwe yakola n'agamba ndaga maama waabwe zenooza ye yandibadde akakkana n'atuula bw'aba ng'alina w'atuula kuba kati atuuse mu kifo ekibeera nga jjajja bali abaana bali dimaani nga ne bagamba naye tutwale gye watukola ki gye watuzaala naye abantu bangi nnyo baleeta abaana ne babayingizaamu ebintu bye bakola edda abaana bye batamanyi oluusi omwana alina w'atudde ate abamu baba tebalina na busobozi okola ki ntale ono ayinza oba nga talina na busobozi bugamba nti abaana kambajjeyo mbakole ki mbaleete mbalabirire kubanga yandibadde yali badimani nga dda nga abaana bakyali ki batono aga omwana takulira eyo omwana ajja akulire wane ku kika kyabwe naye alinze omwana ali mu myaka era ntale wategendereza abavubuka bajja mukuba abaana bajja mukuba ntale wategendereze kakati sakozi ekizibu ntale kyasanze kankikubuulire senga ntale abadde abanja mwana we gwe yazaala nga gwabanja munasiwa nga ganasiwa mpa omwana wange kibadde kiri understandable naye nze gw'otaazaala gwe sirabyeko nti jjajja okujja ng'onteekako ekifuba nti nze oli wa wano ongendako mpola awo nga ne mutabani we yafa mutabani we yafa nga tomubanjiza ate nga mutabani we yafa ali myaka 4 kusoba abanja bazzukulu mutabani we yafa ali myaka 4 kusoba nga wooli tewamubanjako olwaleero ze onteekako akabuliko mbojja kubanja bazzukulu obanja nze atakumanyi webale nnyo nga siggwa nzaala tewanzaala na maama wange okiwulira otalina kyonvunaana kubanga nze maama wange gw'olina oteekako akabuli nti ono mwana wange kakati nze ndi muzzukulu gwoze otaddewo akabuli k'amaanyi nze kyenalabyewo ekintu ekikulu famire y'abannaseene erinamu ku ssente kakati ngenda kubuulira entene bwekoggeeta tasobola kwenkana mbuzi kakati kirabika n'omutabani wa ntale bwabumansukirako kko obusente bwa famire kubanga yali alinanye famire limu ki akasente era mutabani wa ntale ono gwe yazaala mu Nasiwa alabika bwafa yalina byalekawo abaana bano bye baliko abazzukulu nalabye fokasi ya ntale ng'agamba nti ntereeza ebintu by'abaana byange bamanye n'ebintu byabwe kitegeeza ayina byataapinza okukola ki okufuna nti senga abaana bano baba bazzukulu bange kyova olaba we namugambye we namutazakodde ne mugamba bakebere abazzukulu yazzeemu naŋŋamba nti
njagala bakebere mulambo. Why? Ne mubuuza lwaki tebakebera bazzukulu. Nangamba nti n'omukyala ayinza okuba yayenda nga bazzukulu teyabazala mutabani wange. Omusayi ne kutakwatagana. Ne mubuuza kati ate obaagaza ki? Agambye yagala bazzukulu. Segeza kuba guwedde. Kati ate obaagaza ki? Guba guwedde. Bwe kutakwatagana guba guwedde. Si babo. Kati Ntale ayinamu ebyenfuna byagoba. Ntale yabadde ali focused nnyo ku kintu ekiri emabega, yabadde alina hidden agenda eri emabega ng'alina kyalwanirira okufuna era ng'agamba nti bwe ntwala bano kiba kyange kubanga nze nakirabakokko. Ffe tubaddeko misango egyo. Omanyi nze kyokola nga ngenda bagereza nnyo sigenda bagereza wala nze bagereza ku famire yaffe. Ffe famire yaffe ebadde engazinga erina ebintu ebyenjawulo ebikoze eki ebibaddemu. Nze nalabakokko omukulu wange omwe yafa. Ne tugenda mu kooti nga maama w'abaana ayagala abakole ki abatwale naye nga tajje tuwamala otwala abaana bano be tubadde tuyina mukulu waffe batulekedde kiba kyangu nnyo okweddiza ebintu okiwulira ate ebintu ebirina okuyamba abaana okukula okitegeera era ndowooza waliwo okusika omugo okw'amaanyi senga tewaliwo foosi emala n'abantu abaaliwo nti bategeevu ekimala okusobola okudifendinga ekintu kino ne mu mateeka okukiziyiza abaana bali kuzosanga tewali bintu kubanga bo kyetageti esooka. Ntale yali alina kugamba mutabani we nga tannafa ti abaana bali banjayo omwana waffe mutabani we gwazaala anti ne mutabani omuga nti omwana oli mwana waffe muleete eno we wajjajja wano wabajjajja wa abaana baleete eri naye Ntale n'alinda n'afa. Ntale si yalina okubanja mutabani wa mutabani kakati nze ndowooza nti awo Ntale yakolamu ensobi obutabanyizaawo mwana we. Kati anti gwe yali atya yafa. Gwe yali atya yali bba wa mukyala Waswa. Era naye n'amala n'afa. Kyokka temukufa omwana ono gwe baali basongamu olugalo nti wa Ntale ne bamugoba mu kika n'agenda n'abeera eri obukodde gye yakulira era Ntale teyagendayo kumunonayo. Anti yalina gwe yali atya alabike. Ate afudde ebukojja. Afudde. Ngamba izo ko yali atya ono eyali nnyini mukazi mwe yazaala. Yafa. Already afudde. Nze ngamba yamulinda afe. Anti era yafa ng'omwana kyalina muto. Yafa n'atabanja. Era n'atabanja. N'abeerawo era omwana n'akula n'abeerawo ng'ali bukojja. Kati yalabye eki ekyamulese essaawa zino. Kati omwana n'akomawo oluvannyuma ku kika n'afa n'okufa omwana ne bamuziika kati abanja bazzukulu ba myaka ago. Aisha tuli oli mukyala era ebintu bino byapeninga era wali maid mu maka g'abantu twagala tegeera Ntale yes tumukwata offside nti yakola ki yakola ensobi omukazi naye yakola ensobi tukkiriza yakola ensobi omukazi yete yakola ensobi omukazi ye yakola n'ensobi esingira ddala mu makano yagala omukozi omukazi yasingira ddala okukola ensobi kubanga yawebula bbaawe yandiyagaddeko wakiri waliwo omuntu gw'oyagala n'oga ati owaayi okituufu amwagale omukazi oba yakemeddwa olw'essente naye kati olwo omukazi yali mwenzi bwenzi ate ayinza okuba yeyale kizibu nnyo omupaka singa oyo aba atya omukyala ye yamuleetera okumusenga nga boosi aba amutya naye ono ye yamusendasenda abakyala ffe tusendasenda abantu abawansi abakyala ffe tubasendasenda abakozi oba abantu abaavu ennyo baba batutya ne ffe tubasendasenda gambye nze nakikolako ffe tubasendasenda ati sikugambye nti nno nayina omwami ate nensendasenda omuntu omulala kati ate oli nagezaako nnyo bambi okwetaasa okugaana naye nga mulemeddeko kati mukumulemerako okwo ate n'omwami n'atukwata musajja tunebamukuba bamwambudde kati ensobi togiraba nti nze nagimukozesa abakazi tukoza abakazi bakozesa kati ate nemmala nemwagalira ddala ekyo nkimanyi oli gwe bakubye tokwatanga omukazi ng'ayina omusajja gw'abadde akukuta naye n'ogamba mbuno bagenda kwekyawa notekawo embeera
nogamba bagenda kwechawa bakyusa kakodyo namwagalira ddala era oli ne twawukana nesigala noono omusiguze nga muyinamu n'abaana babiri tatabana kati nasiwa ate mukubeerezaamu ne gundi n'entale ate ye yagaana kati Aisha wanje kitegeeza nti ensobi eno zakolebwa abantu babiri si mwami ntale yekka tetwagala tugukube nga tuguza wa ntale ntale waba ye mukozi mu maka kizibu nnyo omukozi ogamba nti yarepinze bosi we kisoboka ekyo omukozi yarepinze bosi n'omukwana obukwanyi nga mukazi totaddewo mbeera kizibu kazi fetteekawo embeera kye tuyita waliwo omuzanyo bakatolo bakayimbira baguyita akasula sinkanye zonto kakati kasiro sinkana zonto kasiru akozesa sayini okutegeeza ekintu kyokka ate zonto bamukolera sayini tasobola zitegeera yabalowooza yeemoola naye agira obugizaala katayinza bitegeera kakati ebiseera ebisinga obungi bw'otunuulira abakyala bano naddala omukyala ng'ali ku kilasi yawagguluko ayinza okukola ebitundu nga 7 ku 10 okusikiriza omusajja okugenda naye kyekyo kyenkugambye kisoboka akola ebitundu nga 7 ku 10 naddala ng'ali mu kilasi abadde ayagala omukozi oyo yes ng'ali mu kilasi yawaggulumu akola ebitundu nga 7 ku 10 kakati ebitundu 3 ebisigadde eyo eba loyalite ey'omuntu omusajja oli ntale nze nange akalaba wenkamwambaliza yatenze obulungi famire eri bwe yamuyisaamu tebereza omwana zenga wa myaka 8 n'okuliraawo n'otuuka n'owasizaawo n'olyoka n'ogulira ekibanja omupakasi yatenze obulungi famire bwe yabuyisaamu waakiri muzeeyi ntale mu bulungi obwo bwonna bwe yatenze owa famire yalibadde omanyi ngenda kukubuulira omuntu alimu ensa osobola okukiraba noba n'emikwano gyo noba n'abawala bagundi n'ogamba muwala wa Aisha akola ki anjagala wuliriza nti muwala wa Aisha akola ki anjagala naye osobola oteekawo measures ku muntu ategeera n'ogamba kinalabika kitya nga mukwano gwange mawa muwala we gwenkoze eki gwenjagadde kale newankubadde muwala wa mawa nkiraba anjagala gwe wennyini omuntu ategeera gw'olina okweteerawo measures n'ogamba kati nkoma wano kwono kati nkoma wano eyali amuyita nti jangu tulya ekyemisana waga nja kukubirako kale tujagala naye nga gw'okikola ki okimanyi sakozi okimanyi nti mu nsi osobola osanga omuntu nagamba n'akwatulira nti nze nkwagala olugamba nga omugaa tugende kubanga ekyo tukirabyeko lina akwatulira nagamba nambemu nkwagala kituufu nkwagala olina omukazi nze nkwagala I'm ready for you yes njaga kuzaalamu jasi okitegeera n'omugamba naye n'omanya woolina omukola ki omukomya ebiseera ebisinga obungi abakyala beegwanyiza ne mu kusiima ne mu kusikiriza naye ate obwongo bw'omusajja busalawo kinene nnyo kwani gwe yeegattako tebulinga bw'abakazi nti bagenda musika mangu akkirize okitegeera obwongo bw'omusajja busalawo kinene nnyo kwani gwe yeegattako newaaba mugagga osooka kikaliculeetinga n'ogamba mukyala nno Aisha fani kyoyo njagala naye kati n'obibala abalamu kakati n'otunda omwoyo ng'enkoko emiri ensanafu n'ogamba mawa waabwe kaŋŋende sijja kulekayo ntebe eno kati Aisha muzeeyi ntale mutuufu obanja abaana bw'abanga akakasa because ye akakasa nti yeebaka naani naye obukakafu bwe bumalayo okulaga nti abaana bano babe because omukazi yagaba abaana era omukazi tannamugambako nti abaana babe ffe tukakasizaawa nti ntale byayogera bituufu kansooke mmala okudda ku kyono namba emu kyagambye namba emu kye bayita omukazi olabika tokimanyi bulungi olaba kyasuula omusajja Adamu kye bayita omunamba emu nsobola okukozesa ensobi ne bw'oba toyagala muganda wange ne bw'oba gomanye ensobi abakazi ensobi abakazi nze bwe mba ngambye eti namba emu nkwagala tosobola kumpona ne baba kutenda tosobola abakazi sha nze nali nkikozeeko ng'omusajja mbutuufu aganye oba Aisha oba wasindika asitamye muganda wange ng'omusajja aganye natuuka n'okuga ekisooka yali wa wansi natuuka n'okuba olinga asooka n'ogamba ti oba ndi mbega waliwo mukazi wantumye
mundabe okwagala kukoma nasooka nawalira era yanzibuwalira muganda wange yazibuwala yali akalubye era namala nemuwangula yali akalubye yali aganye kibaita omukazi okimanyi omukazi tomumanyi oya kugamba nambe emusiga nti nfuka tugenda kusitinyina bwenjagala okulaba embalala obudde ne butuzibako eyo nga tulina okusula mu luumo babiri oyinza okumpona kakati abakazi tulina obukodyo bungi ekyo kyemanyi nti ekintu kyebayita okukema okukema kwonna mu nsi muno so muzeyitale bamukema kuba yagamba sitaani yekwasa ate sitaani ntalayika ali muvuka mulungi namulabye omukazi yali munyalwanda mulungi naye kati ntale kale biri ebyabwe beekema ne mukyala ababiri naye kati kino kyaliko ate kibi nnyo biri ebyabwe babikola nga bali eri bameka kati omusayi we guzaawe anti kakati ekibi kyalina kiri bwe kiri bwana nambe mani nakyayogera nina nenkiraba ntala ayinza bana abaana bano abazzukulu ab'emyaka 2 nga mulimu alina ssente babatwale ku ddya ng'abalaka ssente ng'omwana agamba alina ssente ne muzzukulu wange alina kujjawa mulimu ebyenfuna eno omuntu w'emyaka 2 muganda wange abo abaana abawezeza emyaka 2-15 abaseera bisinga be banoonya kubanga aba atuuse okutegeera n'agamba maama noonya gye bakola ki lwaki tebamunoonya bwekitaawe wewa naye bo tebamunoonyeza bajja munoonya tebannagenda wa nakati ebintu byabataddeko bamu bafuna dda n'abakazi bamanyi babazaala wali tokyazaatadde mu mbeera y'abaana mu kikolobero kyabwe kye bakola baduli ng'akyali muki mupakasi kati kyakomezaawo mu baana sakozi gwe essaawa eno okugamba olaba olina oli musajja okuze noga nti awo si wakuzaala ne batandika okutawaanya ng'olusi wawasa n'omukazi n'omulaga nti awo banzaala kati ebintu bya ntale ye yetunulidde n'omukyalo oli naye talowoozezza bino embeera egenda okugwa mu bantu abo otegede omwana mugamba nti banne wano siwadde bakuzaala abaana 5 ewaayisha wano vaawo kikyamu nnyo abaana abantu babazaala ne babakuza oli namulonda namulonze katayagana amanyira kumanya nti omwana ono tebamuzaala wano namukuza ne ku byobugagga bye namuwaako ne ku byaki kati gwe ng'ova eri ng'otawaanya omuntu aweeredde abaana ebbanga lyonna ng'okyova abalumu abaana abo abantu babagaanira kubanze nina mukwano gwange nze nina mukwano gwange omwana nga gwayagala ennyo Aisha ntale mutuufu okubanja mutuufu okubanja omusayi abaana abo bajja kubonabona kwa bakyali bato bakulu anti abazzukulu si bato tebali myaka 2 bwegityo awo bato nnamanya nsi naye nsejja bakuba abantu abamu ebintu bingi bibonyabonya abantu noga bannange nze nkoze mu nsi muno wakisifuna bakyali bato ntale bajatuukira bajatuukira oyo abaana omwana namugamba jangu njatunyumyemu ate at least ekyo swa kigamba kitaabo oli we yali azaala naye yagambye waliwo no yagambye ani amanyi nasa kitaabwe yagambye twalyogeddeko wano ne tumuteeka ku mmeeza ne tugamba nti kitaabwe yali badde amanyi njagala ffenna tuve wano nga tukitegedde nti kitaabwe yennyini yafulumya eddoboozi okuva mu muzeeyi we yabadde ayogera n'agamba nnyina nti okigezanga n'okyatula kuba namubuuziza tobanjangako nassiwa mwana oyo ng'omwana waali oba n'otuukirako omwana n'omuganze kitaawo n'agana nakigezaako naye yaŋŋamba olunaku endamu kyogera wendikoma okubeera ku nsi mukazi sajja yatya amaze kulaba nga agambye takyayina kyeyeeguye oba okirageera era agamba bw'ati nti n'agamba ne nnyina nti okigezanga n'okisiinya nako naye nze wendaba ebintu bino ninamu gondi egamba nti bw'aba muzeeyo ono yali mumaka gano n'afuna obuvumu nga yakulira wano n'afuna obuvumu obukwasaganya mukawaswa bano abawala be yakula nabeewaka teyabakwatamu kakati sakozi olesa ensonga enkulu kubanga omuzeeyo ono obujoozi bwe yaliko ffe tulabye mukawaswa ge yazaalamu omwana ng'ate twogera kuwaswa gwe baali naye mu sayizi kyenkana emu okitegeera n'amuzaalamu omwana naye nga twogera kuwaswa eyali mukabboosi we
tebereza abaana abawala abakulira mu family eno abali balinanye muzeyi nga sina bakawaswa siba kamwana mu family kitegeeza muzeyi ono family gye bamuyisa obulungi ne bwagirojja byonna baabimuwa n'abaana bawa abawala ayina okuba teyabayisa bulungi ekyenjawulo teyabazaala mu buzaazi yabakabasanya abo bayinza okuba baali bazibu simu esimu in fact byakola alina obigenda empola kubanga n'ekyalo kyennyini ayina obanga yatabangula ojala nga amalizaawo ng'abanja walala ng'abanja wanneyiba andi nze nkubuulira kitonoonya ku nasiwa nasiwa alabika alina obusungu bwe nasiwa alabika nasiwa alina oba ali eri ateredde omanyika ekiriwo kiri bwe kiti Aisha Furniture ekiriwo nze kyenakyo bwe kiti nasiwa alina oba nga bambi gyali ateredde mu bufumbo bwe omanyi olumu abasajja tutabangula mu bufumbo bwe ng'ateredde yakkakana kati mukazi na mukadde mukazi otegedde Nasiwa Aisha Weri Aisha Weri yaterera dda mukazi n'abaana abeerabirira abayamba bannange yange olina okusirika ayinza n'okutuka n'afa naye ng'abatulaba n'abatuuliza tuli wano ku Aisha Furniture ebbanda opposite Nabisunsa what n'ekikuba ekyambuka Nabisunsa ekigenda ku Nabisunsa bw'oyogera Nabisunsa bakasoma bambuka banaye bwe mujja temwambuka bankubira tuli ku ssomero twambuse toyambuka sign post eriko nti Nabisunsa Girls etunuulidde ddala mu dduuka kambagambe enamba y'essimu enamba y'essimu bannange ekirala nze ntunda furniture owa buli kika buli ekintu ekikolebwa omuti okuggyako coffin nkikola ndi mukyala wa mazima nnyo coffin bazimpanya abebweru n'enzigaana saagala coffin bansonga nkeera kusaba Allah mpa ssente kati ate nja kuba nsabira bantu kufa coffin sizikola naye nkola furniture yenna ndi mukyala mwesigwa nnyo okuva ku kameeza sideboard bitanda ntebe wardrobe mafumbiro kichendeseyo sideboard bitanda buli kibaje dining ate mu dining kabaka ngenda sibalaga nze osiba ku kintu naboga nti buli mwezi nja kuleetanga ye mitwala 5 oba 3 tebwomala emyaka 2 ndi wakibanja mpola kubanga nze singa kuguza abantu ate ekirala singa nakuguza abantu bali mu nsi z'ebweru ye system yaabwe ye system yaabwe bo bakusasula buli mwezi buli wiki busifaayo buli kyofunye ababebwe mwe nabasinga mumanyi kubanze mbaguza entebe nennyini ntebe nandaba bamuyita Kevin ali Canada agisibideko mwaka gumu n'ekitundu era egenda leero yagimazeyo enamba eri 0705 nkaaga mwemu 94 0 0705 kaaga mwemu 94 0 nyine enamba emu yokka obutabuzabuza bakasitoma abange era amanya Aisha Najjemba edduuka Aisha Furniture nyina amaduuka mangi naye endagiriro kuba waliwo wali wardrobe wali sideboard wali ebitanda wali deeka nesobola bazunza kuba masoko nyonyola abantu obagambe namba z'essimu endala ze balaba olumu ku TikTok endala nti sizizo kakati ekirala bannanga ababazi babbi bw'oba toguze ku Aisha Furniture togula kintu ku online abantu baddira amaduuka gaffe kati eno gye munda banze nakwasayo ba bloka kuba ba bloka batukolera naye abantu bonna bajja ne bakwata muno TikTok ne bakwata zi TikTok ne baddira entebe ngeno ne bagiteekako $5,000,000 ngate si ya 5 kati ne namba y'essimu gwe n'omuwa ssente n'akubba bannanga ababazi babbi naffe bannaabwe baba batubba kuno kusiba ab'emmundu nga banoonya ababazi bababbi oli ajja ne kalisiti tokamanyi najja mu dduuka lyona gayino nagigula n'omugamba lisiti eyange n'ogimulaga ebeerako Aisha Najjemba Furniture Mart yino n'agamba omuvubuka ejinguza okuba ku nnamba nga teriiko waliwo wali gwe twakwata eno yikira yine jonyiga pesa nevayo n'olannama nga kasomaze bagimuguza obukadde 5 kyokka entebe ya $10,000,000 net ekyatuyamba ne tukakasoma tomukubira ffe katumukubire ntumukubira netumugamba janguuko wano ku dduuka tukwagala najja ne mugamba entebe kasoma wagimuguza n'agamba aja tiyali ayagala y'amasannyalaze
kamutwale njimulage mu Uganda tetulina byuma by'amasanyalaze kumbe kibbi kyamutwala bakimubulizeewa mukazi agenda okujjanga kimudduseeko alright kati bannanga bubbi bungi falukuleka mala okumatiza abantu baffe abeebweru ekyandeeta mu kamera muno siri mupya buli wabweru kyemmanyi mwali mundabyeko teri muntu nze natandika okukola mu furniture nyina emyaka 14 ku 15 naye olaba nsobola okuvayo mu kamera bwenti otunako mu comment section zo n'olaba kubanga ababazi babbi omubazi agenda okutuuka myaka gyange nga bamunoonya dda yadduka dda kuno bangi tasobola nomala oyitaawo abaana nti maama babayiribye enkya n'eggulu tasobola nakuvayo mu kamera baba bakuba beekweka mu odulopu kasobola yagamba kantwale mu odulopu eno ng'eribazi liri muli lyekwese naye omuntu ow'emyaka 5 okuvayo mu kamera nga nkoledde mu furniture emyaka mingi nenvayo nentunulamu bwenti nga teryaga nti hayo yaishe yanziba ngali kubiri kwa nakoleyake bwayise kubiri ekireka ngoli ababazi baba nonya bangi baba nonya babekwekeyo muntebe zaffe baba yiribya teri mubazi asobola kujja mu kamera nga bwentunuddemu baba bangi abantu baba luma embozi y'ababazi ndoza tujja jigena ababazi lwaki tebadelivalinga abantu babiri abasinga okulyaza amanya mu nsi era botepankangako omwe ayitibwa mubazi omulala mutunzi wa kyalani era nze waliwo omusajja wali erima weyo yamumanyi tutwalawo empale omusajja oyo yewe kyalani gwensinga okutenda nti otwalawo ekintu kyo nakulira bukubizi kansoke mbabuulire kino fulemu zino buziraba ogenda ogimala nga babazinga batano ne bwenva ngenda ku poliisi ng'obasibi tetuva ku mapoliisi tewali poliisi batuba buzibu kiro kitebadelivery simanyi kya neddo abalwa kubengeri gye bagamba nti Yesu yali mubazi bakolimira omuli bannanga abaana babba kati waliwo owefumbiro kasonanga owefumbiro ndaba mukyala Namanda nsonyiwa ekibbi bannange omukazi wefumbiro tubonyebonya n'ekibbi bwenkitwala ku poliisi bwenkitwala ku poliisi fe ku poliisi tetuvayo ate nze bantyamuko bamanyi ndi mukazi mukambwe siva ku poliisi naye era banziba ogenda okumala fulemu oba mmeza ngeno nga wakasibaabo bannanga ababazi babbi mbegayiridde woba toguze kwa Aisha furniture sikwekubira kalanga oti mugule kunzi wakiri wetuukire ekyandeeta mu kamera bambi babbi ennyo abeebweru walina ekirala ne bemutuma agambe n'ogitunda miliyoni 15 mugamba 3 oli weebweru ne bemutuma atigende wa Aisha abafamire babaawula ne baawe eri aga mukazi wange ali bweru eno giteekeko obukadde 3 kati waliwo omukyala bambi yawadde omukazi ennamba y'essimu tegenda mu Aisha furniture kyakulaga entebe n'asiima eyo entebe n'akameeza ne tumala ebbeeyi najjako essimu namugamba muwe ssente mukazi n'abuzaabuza nagenza okuba kubiri ng'agenze gigula mu y'ebisubi afisse kati omukazi mukazi wattu eyatumye omuwala wano n'enkulaga entebe n'akameeza ne tumala miliyoni 8 tebabiguze wano tebabiguze bannanga abafamire bakikola ati ayagala njawulonze ebyange byabbeeyi kuba aze wano walamuliza ebbeeyi agitegedde laba adduse kubiri mu y'ebisubi n'entebe bagirabye kati okimanya entebe yagenda kwonooneka ew'omuntu oli ng'eyonooneka linnya lyo Aisha furniture nenga gijje bwayise bannanga omulala yatumya wano entebe akameeza ne sideboard yangulako ntebe n'akameeza sideboard yagigula wa neighbor naye ekyatunyumira waitawo ennaku 3 sideboard yali yaguze buno buchina yakakomezawo ku tukutuku omukazi ng'ayomba kyokka baamutuma wange olw'okwagala enjawulo yantwalako ntebe n'akameeza sideboard n'agigula ku neighbor wali yagiziza ku tukutuku bafaawo bamusekerera ennamba eri 0705 0705 nkaaga mwemu kyenda munya 03 Aisha furniture gemanya mugende ne ku YouTube mutekemu Aisha furniture konna nzijuddeko era nze nangira mu kamera bwenti njagala omuntu andabe kubanga abantu abasinga kababe olwawo okusanga omuntu ali mu kamera oluusi balangisa abaserebu tavuddeeyo kuba bannange ababazi babbya abafamire ekibuloko kibajjeeko bannange olaba oli ajja na mukazi we n'akuzza ku bbali nakusibakonayongeramu 10 nze nsalawo naye ng'omukyala mwavu zinze noza abantu nedda sakozi abantu balekeyo omuzogo abantu omuzogo si mulungi oli ne mukyalawo
ali Bulaaya oba muganda wo agambye genda ondabira entebe kwa Aisha Furniture nezija bulungi kwa Aisha Furniture ne tugiraba n'entebe yeno ne tulamula nga yennyini andabye nti ndiwa ndi kwa Aisha Furniture n'agambe kale ne tujjako essimu yamanyi ngulawa kati agikuba ekifaananyi kati ate ne mmala n'aginoonya muzebisubi agikuba ekifaananyi namuliza wano oli ali eri amanyi agula ne Aisha yatuuse atafa tulina connection atagenze mundeba ekyo kintu si kirungi ensambya n'enkube bwayisa bwati tyali wuuno kati bwefa agamba Aisha Furniture ekintu kyange olina okuba n'essimu ng'eriko Aisha Furniture n'ennamba zange kuba ne lisiti bazikuba kati ku NASA naye yina okubeerako ennamba 0705 kagamwemu 94 02 togula nga tokubidde bangi betuuma amanya gange ngaba nga wolese gwe kennyini lino edduuka nalirekera babbulooka oliraba lino edduuka fulo namba nagikwasa babbulooka ebeera waggulawo n'alongoosa oli aleeta naye lwakuba babbiddemu nnyo abantu nnyo era nagamba n'abaana abo nti mubeerewoko neiba wange wali yaŋŋamba babbidde mu dduuka lino abantu bajja bakaaba nagula eno kugamba bugambi leeta lisiiti njirabe kasate baaka Aisha Furniture tobanja ne bwegaba amateeka alright ebyo tugenda gendayo Aisha njagala tumalirize ebyamuze Italy lwaki temwagala kuwaayo baana lwaki abakazi kibakalubiriza nnyo okuwaayo abaana nga maama wo we yali aganye okuwaayo mu kika nze maama wange kyava tayagala nze obuladde omusajja yawasa omutata wange oyo we yali afumbiddwa bambi yanjagala nnyo nampa n'ekibanja yali musajja mukadde naye nga tazaala ne bamugamba wasa omukazi Omunyarwanda agenda kufukumira obwana ate owasize ddala wa lubuto nze nali mu lubuto n'awasa kwekitegezo tato wange yali amanyi nti mama yawasiza kushuwa era yamufukumulira abanzirako bali 10 ddamba yabafukumulira tata yali tazaala bamugamba yali tazaala yali akulidde ddala nga yenkananga mawoyo naye nga talina mwana kati ne bamugamba wasa omukazi Omunyarwanda ate ng'alina lubuto Abanyarwanda bazaala nnyo obanga oyagala abaana Abanyarwanda bazaala kati bwe yava eri teyayagala tuddeyo kale musajja nga era nange namala kkula kubanga bangamba n'okungamba nti taata waafudde banali myaka nga 2 ne ngamba oyo tumuwonye lwansonga maama waffe yamwogerera ebintu bw'okuba mwakafaananyi nti bansiba waggulu mu kutiya nakamba kutiya ky'omuntu omukulu jjajjaffe namala okkula nemanya nti bambi yadde yali mubi naye ebimu yamwongeramu kati nenkyawa ne mumukyawa naye namala kukula ng'ebizibu bimpitiridde ne ngamba kirabika nnyina okugendako mu kika kyaffe kati ate nayomba ne mwannyinaze oli gwe gambye anzirako saagala mwatuukiriza mu kamera amanyikiddwa naŋŋamba ayina omwana wa kitaawe nga maama si yamuzaala n'agamba oyo gundi omuyita otyo oyina bw'omuyita nga mwana wa taata oli ne ngamba batandise n'okumboola kannoonye ewaffe nakeera ku makya naye nga maama namukubira na simu njagala waffe yali nga atakiwulidde kuba yali takisuubira naŋŋamba ekiki pulidde bubi tinjagala kugenda waffe omukazi yavumanza namugamba mpaka lwe namuga ngenda kukwatira ejjambiya njagala kitange ng'aganye sibakangula ku ddoboozi nakutwala naye yavumanze bwe natuukira emubende eyo saidi y'ekasambya ng'ebivumo oli omukazi avuma yagenda nvuma ekkubo lyonna kati nsonga ki ereetera balemesa okuba abakazi okutwala abaana oba oyo yalina nsonga ki yagamba ye eri yali tayagala eri balogonyo yali tamanyi nti naye muganda omukazi yali mutuufu obutayagala kuntwalawo ali abantu balogo saagenda nga nyina emyaka 35 ngenda okuwulira nga nze yagenda nevuga ngenda okuwulira yadde emmotoka teyali yange yali ya special naye namalayo ebbanga nga njipangisiza kuba okugula ezange namala kuvaayo naye bagamba nze natwala emikisa gyabwe egy'omukika eyagenda ku 35 bali beeraguza bali balogo bali babi okyagendayo olina bwankubira naŋŋamba ndi wemubende ne bwaba neiba eyo kati kitegeeza maama yali mutuufu obutakutwala oba
yandi ntutteyo naye nambuulira ebyo naye kati eyaŋŋambanga bali abeeri tekyali n'aliyo baafa bagwayo tekyali muntu n'omu naye balogwo ne baganze natwala emikisa gyabwe ne bagamba nti yali anonye emikisa era emikisa gye nasanga mu nju emikisa gyagundi bonna be bakola ki be bagirina ono yagitwala naye ng'ekigendererwa kyabwe bo balowoleza nnyo mu malogo omanyi sakozi omuntu wolowoleza mu malogo otandika okwala nnamba emu najjayo ne muganda nge musirike emikisa gya nnamba emu okumanya ekika kiri kibi bannange najjayo ne muganda nge ne muleeta ne muwa kapito ne musuza bwe nagenda okuzaala nadda ku bba wange kati yali amanyi nafumbirwa kumbeeze nali nawasa ng'amanyi amaka gatutte era nga bwe nava mu ddwaliro n'agamba nnyo bonna wange kunya gy'olaga atuba n'abasajja ng'amaka gaffe kati y'omuwala yalowooza tuba n'ebyamba byaffe yali amanyi yennyinimu amaka yali era mba kubanga nafumbirwa amaka yali agatutte kano okusala ono gwe wali wategula n'oleeta gwe bakubirako ono gwe nali nawasa ye yakuba oli mbuuza ogenda oleeta ono muganda wo wali olina omusajja ono gwe wali wasikiriza yali yawasa obanga ono gwe baali banzibako muganda wange ye yakuba oli twatudde naye emyaka mulinamu abaana abalenzi babiri era mbayina twasookera mu muzigo nze nenzimba ng'omukyala naye nga tuli babiri omuzigo yali nga agupangisa kati nze nenfuna sente omusooka nenzimba kati oli muganda muleeta lowooza afunye obufumbo sajja amulimbye erimbye bali mubule yakamutema era yagenda agamba ebisajja kyanimbye ebiki ye yali amanyi bwenzija ŋŋende eyo mutaafumbe namusekerera abakozi bange bonanga abagobyewo omwana gwe nalinzizaako amugobye ng'amaka ageefuze kumbe gwenyinimu namusekerera kati okyali naye omwami ate oli yansikula omwami oyo yoli yakwata omusikuze Katonda w'abaana yegomba omulala gwe yasikiriza kati era olwo omusajja oyo bwankola ekintu ngenze kuzaala ze ku muganda wange awe namukyayira neffe abakazi tukyawa ne tusigalawo nga tukyabalambeera kati olwo oli ngenda omusikiriza nga njagala livenji n'omukubako ekibala nga njagala livenji era livenji yakola bulungi nnyo n'agenda Wali lutalo ya maana n'agenda ate yandikwa n'omwana kati nono wawasa muwase oba oli omuya kale babanga n'amaka gaabwe baba n'amaka gaabwe oba kitegedde sakozi naye nga bw'omanyi olina mukyala wa ayina ewuwe naye nga nawe olina ewuwo kati oli omuwala namugamba oswadde ono nze namuwasa bwete bwe nakimugamba kakati impakiti awo tulina ogera lwaki abakyala balinamu ku ssente bawasa abasajja ati omusajja wange ati ffenna twali mu muzigo nkubuulidde senenfuna sente nenzimba kati nandimulese muzigo omusajja ye musajja nyumba nti yange era siri musiru nagiteeka mu mannya gange mba musiru mbu twanditaddeko amannya babiri nze naye saabikola kati olwo mbakubanga nakikola yali tanzije mu nju naye nze nkirabyeko buli mukazi alina ssente awasa naye ze nazifuna ndi naye bambi tata abaana oyo manya abakazi basooka bakola bulungi nnyo leka mmale okubuddamu kati nfunye omusajja ali mu muzigo nze ŋŋende mu muzigo nve mu kalina yange ŋŋende mu muzigo abadde anaabira mu kisenge naabire wabweru ku mizigo era olina okujja ewange wewe nnyini gwojja kati nve owange mu kalina nzije ku muddala kakati ng'ogenda kuva mu kalina ofunye wa muzigo kakati watya ng'ofunye landirudiwe munyonyo hangenda awani amuvinga nze awo ngenda naye abo abalandiro dibe munyonya ate wate baga size yaffe bagala butoro nabo ate Aisha nze mbadde mmanyi Aisha kale ate mmwe mwagala butya mulimu abagala vuka naye nze sibagala basinga bagala buvubuka labayo nambemu nze kye nandisuubidde nti ravu ye yandibadde editamininga Aisha ogende mu bufumbo oba oli ne kati bongamba nze nine ewange kitegeeza oba ogiride ku ssente zo gwe z'olina kati nze nve mu nnyumba yange nabira mu
kati nabira mu jacuzzi nzija nabisa akadomola mu butuufu nawe ne mu jacuzzi mwenna nabira nzija wonkwata akadomola nfulume wabwe osobola omwapugrading n'afuna apartment dani omuleeta dani omugamba nti vaayo mukazigo ojje naye bagambye ffe tubayita ajjanga zo kulabako ogenda okulaba aleeta olugoye lumu teri akeera sirinako naye nti jamumpase ogenda okulaba tagenda ate nga naawe omwagala teryamu naye ssebo eddiini y'obusiraamu tegaana musajja kufumbirwa mukazi tegaana na muvubuka kwaga mukazi muki mukadde ngakuba nze sibaga eddiini y'obusiraamu nabbi yayinaani gwe yali mukyala ki gwe yayina Adija teyali mukadde ate nga mugagga eddiini y'obusiraamu etukkiriza okwewasiza omusajja era bwe mba mufunye muwasa era mawa bojja n'okuwasa embojja Aisha simulabanga bandaye era no show kyakozolalo naye kyengamba abakyala abo abakyala abo balina ate no tubawasoza era bebaleka n'akameezi in fact tebalina kye bawa basa Aisha buliriza ewange abakyala abo munange baleka omusajja abakyala abo ate mulina ekintu kyemukola kikyamu temugaba na ssente hanze sigaba okitegedde omwana w'omuntu n'omutwala n'omuwasa ati nze enoonya gye nanoonya wuliriza anti wuliriza si gwe wekka n'abakyala basinga era bw'abagabye agaba saati ngatto ebintu ebityo ebitajja mu muntu kulevu ndala muteeka mu ndala kati ate fe abasajja ate abasajja anti ekireetera abasajja kisinza mutima gw'omusajja abasajja bena kuzina abamu tebakyagala kupambana kukola baavu n'obwavu bungi nnyo mu bantu bavubuka otegedde emirimu tegirabika kati n'agamba buli gwe mulimu gwe ngenda okukola ki okukola naye ate ekibi abamu tebaagala na buvunaanyizibwa naye eddiini y'obusiraamu ekikkiriza faluuko tekiyinaako buzibu otuwasa tekiyinaako buzibu nannabbi yalina ate yali mukazi mugagga nonkolako ka upgrade nennemere ewange dana okundeeta bw'oba ofunye mawaawo bw'oba ofunye omusajja wono bano bakanyambe olina upgrade gy'omuteekako ekisooka ofunanga mawanga oyo ng'abadde tanyirira oyagala atuuke mu gulediyo omukyusize engoyi I mean on upgrade kyentegeeza ku upgrade development poloti biki ntegeeza nti osanga amawanga ali muzigo naye nga omuzigo gwe oba guli salaama oba luddawa gyasula nogamba wona asula mu muzigo fine gweolina ennyumba eyiyo era ajja kujja yeebakemu naye upgrade kyentegeeza oyinza okuteekayo embeera ogamba nti amawa omuzigo guveemu gulayo akayumba k'emitwalo 5 ekyo tebakikola kizibu ate wana wakazi baagala kumalawo kakati ate nkuzimbirawo ate mulina enkola esemba y'obubi ajja ewuwo ng'okimanyi nti mawa gwe nfunye musajja mukulu alina okubayo n'abaana 2 oba 3 omuteekako amateeka ga bwannalukalala butadda wuwe oba oyagala nabo mizigo bafiireyo naye nze ekyo sikirina nze ekyo sikirina ekyo sikirina mba njagala omuntu n'addayokko mba njagala okolenga ndita amongo kubanga wagambye muli mu grade emu ndita amongo mazima ng'abeeri agenda nabo n'abayamba ye mazima wanfunedda kakati abasajja mmwe mukireeta sajja bwajja ewuwo tolyakeera mukazi muga nti jangu ewange omusajja bwajja yalemerawo anti anita amongo ye bajjabe tukirabanga abakolamu emirimu n'abawane project bagaggawale naye anti kakati abakyala abo ab'engulu banjawulo ku balala kuba ffe tulina ebbuba lingi obeera toyagala owulire nti azze nayo kale abaana abayambe naye ate nti oba mukazi oli gwabadde naye eka amuddira oba owulira bubi ekirala kyempuliramu abawasa
mu abantu bano mubakozesa emirimu mingi nalekya kati nze nyina abakozi obanga bameka ewange era sente tebalya zakawewe sejo kati kyekiva kyamuleeta aba yajja kwebaka ejo toba ne Shakibu yakuba emmeza naga abannaye awanje waawo Shakibu nga teyava nga yamala naddayo naye bano ono yali ku side baba kyewakola zali naye olabye abaagalana nenda muteeka mulayini naye abaagala n'obalabye era bwe mpulira bano ennaku zino abali ku Chozini Beki bagenda kuddingana n'amiri baswale amiri sobola nga lwaki Aisha tusooke tugenda otulambuzeeko ebintu byoyinza ogambye osobola okuddiza kanyike miliyoni 5 tusooke otulambuzeeko tulabe entebe 2 ogiraba bannange eno yeri ewange naye eyange eri muleza naye ate kati zino entebe tezetaaka kuleeka muleza lwa nsonga leza tasobola kuwangaala myaka eno entebe ewangaala emyaka 8 ku 9 eriwa eno kati n'olugoye lukwateko olulabe lulinga kapeti kati guno omuti gulabe omutto guno ngenda mu factory ne nkozesa ne bwogutuulako emyaka emeka tegukka abantu 7 n'emmeeza yako egenderako 7 y'abantu 7 erina girabe wano yeetaaga ddiiro kikaaki ddiiro lirina okuba nga era nga lya kikungu sitosobola gitwala mu muzigo kalino waliwo omusoga eyagigula n'agitwala mu muzigo netugituusa abaana ne bagituusayo ejjinja nga teyingira ali ku boys court lya kitaawe yameka tugiramula miliyoni 2 eba ya 2 naye oluusi omuntu muteesaamu enete ebadde ku miliyoni 2 nga tetuzisalako naye kati nesadde ku promotion abantu basooke bazitegeere zino zibeera musi z'abazungu tebazimanyi soko tulaga endala akati mbadde nkyayagala kwogerera ntebe eno sakoze entebe zino ziri ku promotion entebe zino ngaba garanti bulamu bwo kugenderako n'emmeeza eyo emmeeza eyo bagiraba nagiwaako maama Fiina ku kirabo omwebaza byatukoledde ng'abakyala emmeeza yokka ya miliyoni 5 nagimutonera era kwe bakolera live ababa bamulaba yabaako ze nagimuwa bona otunuulira live ze nga batudde kwabeera sina ntebe kawansi wa miliyoni 2 neye 2 nginoonyeza mu kiwato nga mazina ezo 2 soa ziraga tuziteeka manju eyo bagera ne olina kubira nga njagala ntebe yakakadde nze nyina erinnya ery'okufiirwa sijja kukola ntebe nga mulimu ebisubi tandikira ku miliyoni 2 kubanza omuntu bwagula entebe ba mikono gyange buli ekigiba sakozi kati nga anti nze bwogula entebe ba mikono gyange olaba nze n'omutto gwenteekamu ngenda mu factory nengikozesa nga giri special kubanza buli ekiba mu ntebe oba tojja kwebaka tebe yasse tebe yanyenyeza entebe ki olaba ne bwegendamu emmese bakkubira zino size zibamu emmese n'ebisubi kati nze sebo size zino nze bweguza entebe esigala yange buli ekigibaako yensonga lwaki owulira n'olugoye ne bw'olusala tolukutula luno baluyita eve material kati omaye wetuba tugenda mu bondi z'emmoroka muba mu benzi ngenda balaga ne benzi kati waliwo kano k'abantu bampi bw'oba oli mumpi teweerijja ku ntebe ya waggulu kana Chozini Beki eno yentebe mwayina okutuula kuba endala abajja kongojja obugere ka fiber kano kabampi kati nze omuntu bwankontakitinga ng'ali bweru mulondera ne mubuuze eddiro lyo lyenkanawa liri bize lirimu abaana liri litya nenkulondera ekigendamu nenkubuuza wenkanawa oli muwanvu oli mumpi omwami wo oba mukyala wo kubanja kuwa entebe okwo ngenda kutuula mu ntebe enkulaga ojja kongojja ebirungi ebiri kweno nti buli muntu atuula mutakongojja kati ngenda kutuula mu ntebe olenga bamugenda kongojja kati kamfati yako ate eri simple teri baluke abantu abalina luumu enfunda negendamu kati ate n'ekirungi ky'olugoye terukaddiwa mangu naye teruyonjeka ate yereza teyeetaaga nga eddiro liri bizi anti leza ayonjeka naye ate tawangaala nga lugoye era ze so akuwa ntebe ya leza negga nti kubadde galanti bulamu bwo tekisoboka naye ku lugoye buba bulamu bwo tweyongereyo mpola mpola eno
eno chuza ni beki totawaana kati labawe olaba naye ni era bawane kati nze no nkuwe no so agikuwanga oli mumpi zina abadinka bebasinga nozitwala kubanga abadinka tekali takatwala America abakyala balina abami abakyala balina abami ba America bawanvu ababebweru ba customer bange eno mawatota wana kati omwami ate mu America tomutuza mukali kozo kaiseka kachoze ni beki oyise kachoze ni beki una katumi kali azino zaba misachi muwanvu eno yetaga diro ki eno yetaaga ddiiro ng'era gati ate olugoye eddwo luno teruddugala kubene entebe waliwo yasooka n'agigula n'agisibako omwaka mulamba aye n'atwalamu endala naye olaba efaanana bweti tekitegeeza tululuddewo naye teruddu ne bw'oba oyina abaana naye nga bakulukulumu kuba bayinza okugyamu amapeesa gano nze kyennyina ku balala nkunnyonnyola ne nkugamba eddiiro lyo liri litya ekirala bwe mba muyina entebe yewammwe ze muguze mu bagundi babafera mugikomyewo mutopinga embawo endala okola ne swap ngikolera ddala bulungi tweyongereyoko kati waliwo eno fauleta koza amazzi tukamago galiko lebo jjako lebo kati eno eriko sefu kasodako oteeka wano oba oyina kasoda ecupa yo kamera erabe bulungi nnyo jakolebo eno leather wano oteekawo era oba simu oba bisumuzo mulimu ne seefu mwoteeka ebintu ina ne seefu mpa amazzi ago mawa faawo otya kamera ki kati wano oteekawo ecupa zo waliwo bano bannaffe abanywa enkangaali agiteeka wano siranze mwengala ansonyiwe akati eno bagiyita benzi faawu ye yagituuma benzi ekyagitumya benzi gituulemu ogiwulire kamfati yaayo baaba obanga ali mu benzi mu ntebe ze tuyina eno yesinga okuba ne kamfati ennungi ennyo wotuula n'owummula n'omutwe olaba nze nyagula ndi faza naye njagala gijjayo kutwalayo eno kubanga sijja kulimba piwa leza wanani anakuwa obukadde 3 tukola lezo ono waffe waffe wa Uganda ani anamuga oli omugamba obukadde 3 adduka buddu saagula ndi faza ogigamba obukadde 2 ey'okuwangala obulamu bwo ne badduka naye kati nasazeewo nziteeke ku promotion zigula ndi faza neeno gula ndi faza jangu olabe ekintu nga bwe kitambula eno nayo gula ndi faza eno yo tugikolanga ngumu ddala kubanga engeri gye njiwabulamu wo galanti eringa yabasekabaka ogiraba bano kabaka batuula muno olina okutuulanga kabaka sente zibonyaabonya so katubagamba mu abanna Airbnb abalina za apartment furniture teka furniture mu nnyumba temutikka furniture atuuka wano ng'amenyese mu container waliwo furniture tuyina emiti gyaffe nze bamutuusa wano ng'ate bakola lipeya kuba abazungu tebalina miti balina finishing ate balina miti nanti waliwo bano abatera oyambusa entebe waggulu ku apartment ate ne zimenyeka anti byebyo bifeeke naye kati nze nkuwa abaana tuzisiba na muguwa ne weeva ku muguwa negwa wansi teyina kyeba ate tulina ze tupangulula ng'eyo benze tuzipangira munda abayina yani A&B mujje anti nze oluzungu wekolera sente kwewasiza abasajja sikyabaga asajja nabeenenya abasajja myaka 5 mba nkyanoonya eyabyande B esate zirya n'abaana bange eyabyande B mujje tuzirya ne faawu wuuyo oyo teyansanga mu David Town temwansanga nga ndinzeka mwandaba nnyina omuntu yenna waliwo ekitibwa sigala mawati abakazi eno njawulo kyeri ekigiriko buwangazi n'okulabika obulungi omuntu bw'atuuka mu ddiiro lyo amanyira ddala nti wakolamu ate n'obuwangazi bw'ogigula toddamu kugula ntebe yonna mpaka lw'ova mu bulamu bw'ensi eno kuba oba omazeeyo gikola mu miti mahogani ne tugisiiga kale ez'akabi ezisikiriza tuziteekamu buno obutto nga bw'obulaba omuntu atuuka mu maka abakyala baweeru bannange abakyala mujje mu buukinge osibako ne bw'omala emyaka 2 bw'oweereza buli mwezi oyizo ganja kuweereza kadde oba 5 nga bwekusindikira lisiti nze ntunda kibanja mpola kuba nkolegana n'abeebweru tebagula kashi
oba kashi simu goba nensinga kolegana nabebweru mujje mu inbox yange mbasindikire ebifaananyi mbanyonyole bannange woba tonnatuusa kugula tonsindisa bifaananyi mbuuzaako bubuuza naye omuntu akusindisa ebifaananyi naga nkwatira ne video nga wooli nabaana nagamba nja kukulaba anti anaagula ekinyegenyege kijja basumbuwa njagala ombuuzeeko kale bubuuza tyene entebe eri etya gye walaze bukinaye oli agasindika sindika kino beerawo tuulamu bakwatire olugira nga agamba nja kuddira toddamu muwuliza basumbuwa. Alright, tweyongereyo Aisha wange tuli balaga kintu tubalaga ekintu ozimbe nyumba ebbanda wano wokasi we ziri nyina wangi nyina wali opposite enche nabisunsa muyinza okujja ne mugamba nga ate eri yali kalina waliwe wali endagiriro ku dduuka eddala ate eno kati eno eriko ne footrest ero bagirinnyako ebigere kano siba meza footrest okola bwoti eno footrest okola oti kati ngaffe abalina obugere obulungi toba n'ebigere ebibi n'obirannamya eno si meza eno yakuteekako bigere nga bwenkoze footrest sebo tojja eri ebigere byebiwunya n'obiteeka ku footrest y'omusajja ng'ogenza okukyala eno etuuza abantu bameka zonna ziba za 7 bw'oyagala ezitawera 7 seater nzikuwa bw'oyagala okukolera ezisingawo twongerako eno erimu n'obutto bwe buddugala ojjamu n'osumulula n'oyoza kuliko zipu ate kala yeeyo ne woba olina abaana eno kala y'abaana kofi kala y'abaana osiimulako busiimuzi naye abakyala b'ebweru baagala nnyo munnaye ebintu ebitangaala era ntera nnyo bakolera ebyeru zibeera zitangaala kati jangu nkulage ez'ab'ebweru eno bagiyita finga bino faawu yazituuma faawu jangu olwero waki wagituuma anti bwembeera ekeeyo nga waliwo kasitoma wabaawo kasitoma eriko ne buno ak'omukyala musanvu buli ntebe musanvu kakati eno yey'omukyala gye yasiima ne bamugulira ez'ebisubi ku 2 anti yajja ne bamulaga ku vidiyo n'asiima eno n'abaweereza ssente ye naga ngenze kukola najjako essimu ne bagenda ne baginoonya erimu ebisubi bye bamugulira bakole enjawulo kuba zino za bbeeyi ezitalimu bisubi kale mukazi wattu amanyi yagula ku Aisha furniture bannange ab'ebweru mukolegane nange direct njagala bw'oba omanyi nti waliwo third party totawaanya batusumbuwa akugamba bw'oba tompa njawulo sijja kugisiima abonna abafrendi bafamire bonna batusumbuwa babbi ene Uganda abantu baavu nnyo babbi babba bantu kolegana nze bakasoma bange bakolegana nange direct bweggwayo entebe endagirira gyebeera nja gitwala bulungi sijja kuguza kintu kitali kirungi era nkikwawulira kuba nze mbakeberera babuloka ajja n'akugamba bantumye giraba naye nze bw'oba tompa bukadde 2 mugimugamba obukadde 10 sigisiima ate nagenda banaye mukolegane nange direct ni mukyala w'amazima bw'ova ebweru n'osanga nga kyennakuwa si tokisiimye nkuwaamu ekirala buli ekibbisa omuntu mu nsi nkiyina sikyalina kinzibisa njagala mikwano gyokka baagala mayumba baagala mamotoka baagala bizinesi buli kimu nkiyina kati tewali kyanzibisa eno yey'abazungu mbadde kutte mu kiwato eno yeya zino zekkala z'abazungu ogiwulidde eno Tina njagala tujjeyo entebe eri gye nakuwa tutwaleyo eno ye 7 seater n'emmeeza egenderako eno ennyumba ya Tina alina amadiira 2 njagala tujjeyo eri tutwaleyo eno njagala Tina kukyusiza nkuweena entebe bagikubuulire bano mugimugambe yaŋŋamba bwayinza kuba embi nga tisigirabyeko mumubuulire tujjeyo eri otwale eno Tina eno yekusaana eno ekulaga nti ewakasi wawo eno ekulaga nti wakolamu
zino zekkala za Tina tayagala ziri zizikira ndabikidde ddala nga wakati siwawo ogiraye ogisangamu mulabe bwatudde ali nga ataliimu okimanyi tudde mu ntebe nenjifaanana ogifaananye olabira nga ningeyaze yagigula faawo oba nnyinamu omu akatambaala mpa ensawo eyo mwana gwe entuuyo eno njawulo kyekigiriko eno ntebe buli kigiriko kyonna kirungi buli ekiri ku ntebe eno yonna kyonna buli ekigiriko kaluba olugoye eri ono faawu muwala wange buuza ku bantu batolere ku salaamu ayogera naawe obeera wano n'okuba n'akaluulu oyo ayogera buli kyemumanyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oyo nga wamusanze mulalu muzibu kwata bakastoma aliva gye seta mabo wano mu Uganda tewali ansinga kukola dining nga teziri imported Allah dining n'entebe ali binsinga ebyaffe ebya wano dining n'entebe ebintu bibiri abinsinga gye ndi ku internet kuno nga kyaffe simu kyayina nga miti gyaffe giyino tunuulire entebe ajje mu Uganda ansinga leka tusikeyo ku kamezi katebe kano ajja ansinga mu Uganda kaako ajja neerijjako mu dining n'entebe ebirala wandinsinga dining n'entebe ndi kabaka endala yino kino ekitebe ate ekigundi nga kirungi nakyo kiikyo musanvu era ze buli zonna ziba musanvu ate yo teguba ne bw'oba oyina abaana tekiguba kati eno sembera abantu tubalage ekintu sembero balage eno bw'oteekako envu oba essowaani oweri oba oli tatandika gamba waye gundi mpereza ku kintu kino teeka kuno n'onyoola aba atudde eri ompereza kawunga amatooke essowaani owetolooza bwetolooza tutunda ne wansi anenkana ajje okukola dining n'entebe nga byaffe bino si byebweru ebweru tebalina miti waka wano bino byaffe waka wano ero top tetunabagisibako eri temporary ye bino n'entebe zizino ne bw'oyiwako supu faawu kiki abalenzi babamanyi bakumalamu tereero olaga ebintu nkugamba nze namusiiga ajati ali kwalumu naluno n'omusobola gwe yamusiiga okwagala abasajja abagala nnyo yatadde ku ki kigeze nawe abasajja obagala nali mbagala nabavaako ebitanda biibyo tulina n'ebirala n'ebitanda obikola siyina furniture siyina kibajje kyesikola kasa kiba kya muti okujjako kofini eno dining ya ntebe mukaaga ne bw'oyagala 12 nga Yesu kwe yateeka abagoberezi be ya 12 nayo ngikola okay all right TV stand abazimba mansions abazimba buli hotel apartment Airbnb mujje tuteeke mu furniture temutikka furniture mujja bweru kumenyekera mu container na misolo mujje mbakolere gwe kopa ekintu ebweru nga bw'okikopye ate container bagikutte ate bakiwe nkikukolera wano tuyina ebintu ebyaffe si byebweru siba miti gyaffe egitamenyeka abazungu tebalina miti ino miti gyaffe TV stand no zonna TV stand baba nazo zonna Grand Faza meza yino mabo ono mabo meza mabo ngaka amaanyi kiraba tukuterako ne kino kipoti mulimu n'obuyinja bw'okunyanja gino emiti byonna gino emiti gizitowa gino miti anti tugaba bulamu bwo tukuwa bulamu bwo tukuwa bulamu bwo eno njawulo kyeriwo eno Grand Faza module entono enkadde eri new model ngaze nnyo kati tuyina eri shulaka eno weeri eyaleza eno weeri mukavi abantu tujja kuteesa tujja kujja n'ebbeeyi ya kuteesa nze sikugoba ssente kuba essimu oŋŋambe empeereza entebe
nkuweereze eno yabayonjo nga Tina ayagala byeru ekitanda kye kiri bwe kiti kye namukolera kyeru z'abayonjo zino eno z'abayonjo abakyala b'ebweru bayonjo z'abayonjo tudde side eri abakyala b'ebweru bayonjo tuyite wali ani abatali bayonjo tuyite wali eno sakoze ekkolera ayina imaani eno enkolera eno ekkolera mulimu abaja eno kala ya busiraamu anti kano ka green oza sakozi baba eno TV stand kano kameza kuyite mbwangu wagaye tukereyeseze no yu eno yere ine waterera ekyokunywa waliwo ne seefu wano moteeka sidizo wano oteekawo ebisumuluzo ob'essimu eyu ekola yu chair tugenda nti okukwatira mu video wandivuddewo ejja n'ekola yu eriko n'obumeza nga ddene era eddiiro lyetaaga nga ddene bulala kuba ejja n'eweta n'ekola ekkoona yeetaaga ddiiro lya nnyongeza abamu buziyita ero naye baziyita yu n'abumeeza buubwo jangu otulage ku dining eno eri biki bannaki dining eno ya ntebe 8 ogiraba 8 eri 8 seater ya eri 8 seater kati ate eri 10 eno eri 10 seater kampitewa eno eri 10 seater abantu abalina abantu abangi 10 seater ne ka dressing mirror kaako ne kano ka dressing mirror kakugire eno bandabe ka dressing mirror eno ya 10 mahogani zonna kola mahogani semberezi fe tuyina ekiyitibwa emiti bano tebakola mu bimererezi eno nayo gula nyina bambi kasitoma wange Aneti yasiba kweno yagula ya mapapali ngamba yasiba kweno Grandfather Aneti bambi kutumidde Aneti Netherland kutumiddeko entebe yo yino design yeno nayo olugoye lulala design yeno jayagala nayo olugoye lulala yangulako entebe nangulako ne dining ngakalungi nnyo mukyala we Netherland zinasibako $2,000,000 nkutumidde nnyo bambi yamenyeka okugulu bambi kankusabira owone Aneti Netherland zimukama akuwonye ula mutola mofu n'omukisa kufaanana era yagisibako yangamba agenda zisibirako ebintu by'emyaka 2 n'obumeza bwa computer bwe buli bubeerawo yangamba agenda kusibira ku ntebe y'emyaka 2 ne dining kibanja mpola ne wagamba osibirako emyaka 5 Kotofaayo. Sina buzibu. Tona jodda. Sina jenzira wali wansi wange sigenda kusenguka bwe mfango omwana addawo. Isiti zibaawo. Sibe bano nti ate ofisi za duse. Ate za duse wali wansi okulya Aisha furniture. Awalla mpangisa naye nnyina awange. Eno nayo yino. Ya ntebe 8. Ziri shula ka dressing mirror eno. Eno ya ntebe 8. Ntebe 8. Ogirabye. Eno ya leather. Nyina leather nyine engoye. Waliwo kano. Kaliwa. Kalinga kali. Kano kalinga kali mu green. Dressing mirror zo bazirabye. Dressing mirror zitogamba ndala dressing mirror tazirina. Banange byesibalaze ebitanda, odulobu. Taina coffin takola coffin. Sideboard mbirina coffin zesikola naye buli kintu ekyo mu muti nzigi myango mafumbiro buli kimu mbirina mbikola. Ne buno bugundi bw'omufumbiro buno. Siyina kyesikola ati ge mafumbiro. Ngojeko. Coffin yo kate munsaba bambikyala yajja nansaba. Furniture wo mu nyumba ye. Buli ekikolebwa mu muti kyonna. Deka. Nsobola osala wo muti gw'ojagala onkoleremu. Gwonna gw'oyagala gwekolera ate kati mirembe gya kala tetukyasiiga biri bye twasiiganga nakyo. Kala ziraba kala ze tusiiga kati. Mulembe gwa kizungu. Nsobola osalawo kala gyenjagala. Kala yonna kebeere bbulu tugisifuira. Omuti gw'oyagala. Gwonna. Buli kyoyagala kyonna. Amazima kikulu temutya. Wabula ataneesiga tojja mu inbox yange. Bw'oba omanyi nti tonneesiga omanyi fe ab'amazima. Tuwulira bubi ng'omuntu akubusabuusizza. Ate nja kutuma omuntu wange ajja alabe omanyi ababazi bamanyi totawaana. Abanneesiga bokka benjagala ekirala mujjukire nti ababazi babbi temugula bintu ku TikTok. Tebiba byabwe.
kibajjukiza bintu biba byaffe bajja wano nga banoonya kino kye nagula bambi nga bakaaba amaziga navaayo mu kamera kubawonya omuntu ensonga lwaki alina okujja ku Aisha Furniture ekisooka bo batunule balabo babali balabye ebintu bino babiraba bweru enkola ennungi n'amazima n'okuba nti osobola okusibako kajiba emyaka 5 ng'ekintu kyo kiri seefu sirimu kubuzaabuza sirimu wabula ekirala ebintu byange bya bbeeyi siina kintu kika wansi wa miliyoni 2 siina ntebe ka wansi wa miliyoni 2 ezo bbiri tozirina ntandikira ku 2 tandikira ku miliyoni 2 abantu simanyi yakakadde anti nyina erinnya ery'okufiirwa ate nammwe saagala kubattira linnya era nange mbasaagala saagala battira linnya kwasa kozo ojja gambala abakyonkoledde bakasitoma saagala kasoma gye nga akomplaininga laba be mwatulangira ate naawe embeera zo tolanga bayaaye toyagala babbi era gwe nyini gwojja okusooka okuba okunoonya gwonnoonya bannange ndowooza tubasiibule mukama abawa omukisa enamba 0705 kagamwemu 94 0705 +256 kagamwemu otandika +256 075 705 kagamwemu 94 0 nyina enamba emu obutabonyabonya bakasitoma bange oinemu era ereeta Aisha Najjemba bw'ateekako sente neetaleeta linnya totawana eyo tebanya bannange sayini post eriko nti Nabisunsa Girls mwetunuulidde ddala edduuka era bw'olaba nti ekipande kino Nabisunsa Girls kiteebedde muki ye Aisha Furniture tojjanga tonkubidde tulinawo abayaaye bangi bayimirira ku maduuka gaffe nkubira bajja kulimbalimba tekirala bw'oba tonkubidde olitakulima nti wano weewa Najjemba bangi beetuuma eyo emukono wano wa Aisha Furniture bangi babyetuuma bw'oba tonkubidde ogenda gwa mafere siyina bulanchi zonna ndi wano kireka no ndi wano Bbanda n'ekireka siyina walala abalala batwetuuma ebintu ebirungi babyetuuma bwekityo bwe kibadde mbalinze mwanguweeko mukube essimu mumbuuze salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh